awabi bali abantu soka we balemererwa abalabe bange kabogere kisirina lugendo Praise God, Mukama waffe yebazwe. Praise God so much. We want to thank God for the gift of the new day. Twagala kwebaza Mukama omwaka mupya, buli kintu kipya. Twagala kwebaza Mukama abadde naffe omwaka omukadde. Tegubadde mwangu eri abantu abamu, naye nze njagala kwebaza Katonda. The year has been a good to me. Njagala kwebaza Katonda, he has been a faithful in my life. Mukama waffe yebazwe. Obujulizi ndina bungi wengamba nti leero mpe bujulizi olunaku lujja kugwako. But just know that Lord has been faithful in my life. It has been a year of greater achievements in my life. There are so many things that I've achieved. Era njagala kwebaza Katonda. Gwe tofaayo obwogwo bwe tukubadde mulungi, njagala okkirize Katonda nti waba asobodde okukolera nze nawe asobola okukolera. Atasosola, si mwana wa muntu nti ajja kubeera corrupted nti agambe nti guno omwaka gwa Ruth yekka. Mukama waffe yebazwe. He can still do amazing things in your life. Mukama yebazwe. Era njagala tukkirize Katonda, tugatte okukkiriza. As I wish you a happy new year on the Eagles. Njagala okkirize Katonda nti guno omwaka agenda kukola obulungi. It is a year of great overturning. It is a year where we are believing God to do so many things, to overturn so many things in our lives. Nga waliwo ebya last year ebyagaana okukola, njagala okkirize Katonda nti guno omwaka ajja tukola bulungi. Tukkirize Katonda nti ajja kyusa ebintu bingi mu bulamu bwaffe we tusalawo ne tumunoonya. Bayibuli egamba nti Katonda yeekweka naye abamunoonya bamulaba. So kkiriza nti onoomunoonya ojja omulaba, wonoononya Katonda tojja kuviiramu awo. Mukama waffe yeebazwe. So as we go into the word, as I welcome you into the new year, let us pray. Spirit of the living God, we want to thank you for this new year that you've given unto us. The Bible says that for a great and an effective door has been opened unto you, but there are so many adversaries. Tukkiriza nti guno omwaka ogutuwadde, guno omwaka gulimu bingi byogenda okyusa ku bulamu bwaffe. You're going to overturn tables. Ngalo gye bagamba nti promotion tajja gifuna. Tukkiriza nti guno omwaka ogenda kutupromotinga, ogenda kutujja ku ddaala limu otuzze ku ddaala eddala. Ogamba mu kigambo kyo that yono Ruth gwenjuyeko amafuta okumukulembera okujjawo ebifo ebitali bisende. Mukama waffe twagala okwebaza kubanga waliwo ebifo ebitali bisende mu bulamu bwaffe byogenda okujjawo. Tukkiriza nti waliwo enzigi ez'ebyuma ezibadde mu bulamu bwaffe ezogenda okukyusa. Tukkiriza nti waliwo emmeeza ezibadde mu bulamu bwaffe nga mmeeza z'amaziga, mmeeza za bwavu, mmeeza za miranga myereere. Naye tukkiriza nti ogenda kukyusa ebintu. Ogwe Katonda ayogera. Ogamba nti njogedde n'okukola sikole. Tukkiriza nti Katonda wayogedde. Mu bulamu bw'abantu bangi gye babadde mu makanisa nga basaba, waliwo bye bayogedde mu bulamu bwabwe. Katonda waffe omulungi ow'ekisa, tukkiriza buli kye bayogedde. Leka bireme kubeera just nga byabadde bigambo, bireme kubeera nga gyabadde it was just an excitement into a new year, but let it be that in the spiritual realm you planted something in our lives. Twagala okwebaza kubanga oli Katonda omulungi. We will thank you for the new year, we thank you for the new day, and we believe that you're going to do us well. And we say amen. Mukama waffe yebazwe. Nkwanyiriza nate on the Eagles. On the Eagles is where we learn to fly. On the Eagles is where we soar above limitations. Mukama waffe yebazwe. Nze waliwo ebintu byenzikiriza nti mu family yaffe bali bagamba nti ebyo temuli bibeera, naye because I purpose to believe in that God who says that those who soar above, those who believe in the Lord are like the eagles. Mukama waffe yebazwe. Waliwo ebintu byenzikiriza nti abadde Katonda. It has been by the grace of God. It has not been because nsomye, it has not been even okusoma kibadde kisa. Era njagala kwebaza Katonda nti naawe waliwo ebintu nga bagamba temuli bitukako. But on the Eagles we don't just excite you, we don't just tell you that it is all about the grace, that it is well. No, it is not well because tulwanagana n'abantu abasalawo abakola endagano ne bagamba nti ebyo tebiribeera mu family zaffe. But on the Eagles we soar above our limitations. On the Eagles we pursue our purpose in God.
On the eagles is where we saw, we believe that things have to overturn. Mukama waffe yebazwe nyongera okwanyiriza. It is a new year. I believe this year, yes, last year was a good to me, but I believe even this year God is going to do great and mighty works in our lives. So on the eagles this morning, if it is your first time to be on the eagles, do not forget to like, do not forget to share, and do not forget to subscribe if you've just been on the eagles every now and then and you've not yet subscribed. Let us purpose to walk together 2025, the year of greater overturning. Waliwo ebintu Katonda agenda kwewunyisa 2025. Mukama waffe yebazwe. This is the theme that God gave me beginning December, and he said 2025 is a year when I'm going to overturn tables. So njagala tukirize on the eagles this year. We are not going to be having a commanding the week. We are going to be having a year of greater overturning up to December 31st. That's when that theme will be off the eagles. But as long as it is still 2025 and he has given us a new year, it is a year of greater overturning. Mukama waffe yebazwe. Hallelujah. So this morning I come to tell you that yes, twabadde mu makanisa, twabadde mu All Saints, twabadde mu Nakasero, twabadde mu God's Generals, twabadde mu Transformed Churches, twabadde mu Miracle Center Churches, yonna gye wabadde, twabadde mu Grace Churches, yonna gye wabadde. Waliwo yayogedde eri obulamu bwo, waliwo yayogedde obunabbi bungi eri obulamu bwo. Mukama waffe yebazwe. Twakunganye ne tukoola Katonda, abamu ne tukabanoka nogamba nti Katonda kino olina okikyusa ku bulamu bwange. Naye njagala okubuulira makya leero that they also met. And that is our sermon for today. That is our sermon to usher us into a new year. That is our sermon to remind you nti wabadde osaba okubeera obulungi, wabadde osaba ng'olina by'ogamba Katonda oyagala bituukako, naye waliwo nabo ababadde basaba nga tebeebase, nga bagamba nti wadde asabye, wadde asuze mu kanisa ekyo tajja kibeera. Naye njagala okuzzaamu amaanyi nti ojja kibeera bw'osalawo n'onoonya Katonda. Bayibuli egamba nti eyatuyita mwesigwa, he who called us is faithful. Mukama waffe yebazwe. Eyakulesewo oyingire 2025 teyagiresewo nti ogiyingire obeeremu amaziga, teyagiresewo nti ogiyingire obeere ya nnaku, teyagiresewo nti ogiyingire ogiveemu nga wejjusa lwaki wagiyingidde. Mukama waffe yebazwe. So they also met and the purpose was to fail you. Naye njagala okuzzaamu amaanyi nti as long as our God is still on the throne, as long as ye Katonda agamba nti yeeyamye, agamba nti ani ayogedde nekinywera. Yes, bayogedde bingi, bagambye tojja kukibeera. Bw'osoma the book of Isaiah 65, when you read verse 3 to verse 4, it tells you that basisinkanye, abamu basisinkanye mu malaalo, abamu basisinkanye mu masabo, nga bali eyo balaamiriza bingi, bakoola omwoyo gwo nti wadde ali mu kanisa tajja kubibeera, naye ojja kubibeera. Ojja kubibeera wadde sengawo ye yayogedde, wadde ani yayogedde mu bulamu bwo, ojja kubibeera kubanga Katonda waffe w'amaanyi. The Bible says, when you go to the book of 1 Corinthians 6 and 9, it says that for a great and effective door has been opened unto you. Mukama waffe yebazwe. That was when we are beginning 2024. That was the verse that we entered 2024 with, and it is a verse that we shall always remind you that yes, a great year has been opened unto you. Nga we bakwogeddeko gye wabadde gye ba prophesayinze eri obulamu bwo. Yes, it is a great and an effective year that has been opened unto you, but there are so many adversaries. So okubeera ekyo kye bayogedde eri obulamu mu 2025 to become what they prophesied in your life, it will take you to understand that yes, it is a year of great restoration, it is a year of revelation, it is a year of great encounter, it is a year of great anointing. Naye abalabe bangi, waliwo abataagala obeera ekyo kye bayogedde eri obulamu bwo. Mukama waffe yeebazwe. Eggulu lyabadde ligule yonna gye twasabidde, but there are so many adversaries. Waliwo yagambye nti wadde okisabye promotion guno omwaka tojja gifuna. Mukama waffe yeebazwe. But njagala nkubulire, Bible egamba in the book of Isaiah, I think it is Isaiah 22.
either 22 or 25. It says nti oyo gwenjuyeko amafuta omukulembera mu bifo ebitali biki ebitali bisende okuwanula bakabaka mukama waffe yeebazibwe. Njagala okkirize nti yes they also met on mission to make sure that you don't become what you're praying for. You don't get pregnant, to make sure that you don't conceive mukama waffe yeebazibwe, to make sure that you don't get a promotion, to make sure that you don't get married. Bagezaako okunyweza endagaano okubulamu bwo, naye njagala tukkirize Katonda nti guno omwaka agenda kuswaza abalabe. Waliwo abantu bagenda okuswaza ku bulamu agambe nti ani ayogedde ne kinywera nga si ani, nga si ye Katonda. Mukama waffe yeebazwe. Njagala okkirize nti bonna boogedde bingi mu bulamu bwo. Yensonga lwaki obadde mu 31st nga tolina nya kusaba ku byosaba, naye ng'ojjukira abayogedde mu bulamu bwo ate ne bituukirira. Waliwo yayogera nga 2024 etandika ne bituukira mu bulamu n'ogamba nti yakyogera ne kinywera, naye njagala okkirize Katonda nti ajja kukyusa ebintu. Mukama waffe yeebazwe. So these are people, there are so many adversaries. Abalabe bo nabo bakuŋŋaanidde mu masabo, bakuŋŋaanidde mu balaalo. Bayibuli egamba nti bakuŋŋaana mu balaalo, bamala okuŋŋaana ku malaalo ne bakola ne vigil. Bakuma n'ennyimbe ne bagamba nti guno omwaka waliwo yagambye nti tojja malako mwaka naye ojja gumalako. Mukama waffe yeebazwe. Waliwo yagambye nti ojja kukaaba maziga gokka naye tojja kukaaba maziga. Katonda ajja kuwa essanyu kubanga ye Katonda agaba ki. Bayibuli egamba nti Yesu buli gye yagenda yakolanga bulungi. Njagala okkirize nti yazaalibwa ku 31st guno omwaka agenda kutambula mu bulamu bwo, agenda kukukyalira akukole bulungi lwakubanga ye Katonda ayogera. Agambya nti ani ayogedde ne kikola ki ne kinywera. Mukama waffe yeebazwe. When you go to the book of Job, Job chapter 1 verse 6, me I'm trying to remind you nti Yesu bayogedde bingi naye teweeyibala nti bijja kumala gatuukirira ku bulamu bwo. Olina okutwala eddala okumakinga sure nti onoonya Katonda, osazaamu endagaano byonna bye bayogedde bireme kukola ki, bireme kutuukira. The Bible says in the book of Job chapter 1 verse 6, it says that one day the angels came to present themselves before the Lord. The angels came to present themselves before the Lord, and Satan was also with them. Mukama waffe yeebazwe. They also met. Abamu ba devil worshippers, ba satanists babadde mu makanisa nga bagezaako okutegeera kiki kye balangiridde. What is the mood? What is the mood in churches? Abantu basabye batya? Mukama waffe yeebazwe. Babaddeyo nabo nga bagezaako okusazaamu that prophecy. Era njagala okubulira waliwo eyabadde mu kanisa ne balangirira the year of greater revelation, ne balangirira the year of great overturning. Ekyo nga sitaani yakimubbyeko. Omwaka nga tukyali ku 31st nga sitaani yakisazizaamu n'akuwugula. Mukama waffe yeebazwe. Hallelujah. N'akuwugula mu kanisa mwennyini agambye nti one day the angels came to present themselves before the Lord, and ne Sataani yaliyo. Waliwo ababadde mu kanisa naye nga sitaani already yamaze dda okubbako kye baabuulidde. Mukama waffe yeebazwe. Waliwo yabadde mu kanisa naye nga kye baabuulidde kyonna kyakuyise buyisi ku kutu, kubanga already wabadde mu kanisa naye ng'otuusa mukolo. Mukama waffe yeebazwe. So lwaki sitaani abeera mu kanisa? Okumakinga sure nti afunayo ababe. Kwe kusaba kwange nti oleme kubeera mu abo. Sitaani be yakoze eki? Be yasuuzizza ekigambo. Bayibuli egamba nti yasiga ensigo, waliwo eyamera waliwo etaamera, waliwo omusana bwe gwayaka n'ekola ki neesanga ng'ekaze. Mukama waffe yeebazwe. The book of Esther is where our sermon actually comes from. The book of Esther elimbadde mpitayo just okutegeera nti Yesu wasabye nnyo, Yesu okkiriza nnyo Katonda, Yesu ogamba nti waliwo ebirina okukola, naye njagala okubuulira they also met. The book of Esther chapter 3 where our sermon comes from. It says, chapter 3 verse 12 says, ekitabo kya Esther ffenna tukimanyi bulungi. Kigezaako okutubuulira how God overturns the tables in front of the children of God. Nti bantu abana abajuzi batandika batya. Tutandika the book of Esther ng'etulaga ebintu ebyenjawulo. When you go to chapter 3, it basically tells you, it now introduces the component or the element of Mordecai.
So Bible yatulagako nti Mordecai agaana okuvunnamira ani, the Bible says when you read the book of Esther, before you go into 12, when you read the book of Esther chapter 3 verse 2, it says that all the royal officials at the king's gate and knelt down and paid honor to Haman. Mukama waffe yebazwe. For the king had commanded this concerning him. Nti buli asisinkana Haman. Nti Haman buli wabayingira bwati palace waliwo abalina okukola ki? Waliwo abalina omuvunnamira. The Bible says but Mordecai would not kneel down or pay any honor to Haman. Mukama waffe yebazwe. Mordecai lwaki agaana okuvunnamira Hamani? Kubanga ye yakimanya nti tetuvunnamira abantu, tuvunnamira Katonda yeke yatonda eggulu n'ensi. Mukama waffe yebazwe. Mordecai n'agaana okuvunnamira Hamani. Naffe waliwo ebintu nga babadde bakusuubira ku 31st ogende mu kyalo mukole emikolo, mufulumye ennyimbe, mwabye ennyimbe, mubeere ne bye mudedicating omwaka nga family. Mukama waffe gwe n'ogamba nti tojja kukola ki, tojja kugenda n'ossalawo osisinkane mu kanisa. The Bible says when you go to the book of Esther 3 verse 12. So Mordecai bwagaana okuvunnamira Haman. Haman n'asala amagezi n'agamba nti how do I bring this man, or how do I pay back this person? How do I get back at Mordecai? The Bible says in verse 12 that then on the 13th day of the first month the royal secretaries were the royal secretaries were summoned. Mukama waffe yebazwe. The royal secretaries were what? Were summoned. Mukama waffe yebazwe. So naffe yonna gye baabadde waliwo abantu be bakoze eki, be basamoninze. Abakongozi b'okubyoto babasamoninze ne bagamba nti baani abo abasaba. Mukama waffe yebazwe. So yonna gye wabadde ng'osabira ne bagamba nti musooke mutuwe report kiki ekifudde mu miracle. Sooka otuwe report kiki ekifudde mu evangel. Sooka otuwe report kiki ekibadde ku God's General. Sooka otuwe report kiki ekibadde ku All Saints. Mukama waffe yebazwe. The Bible egamba then on the 13th day of the first month, we are in January. Mukama waffe, we are talking about January, but they are planning this, but they are supposed to execute it in December. When you read the book of Esther chapter 9, I think chapter 9 or chapter 7, if I've not forgotten very well, the Bible says it tells us how that God overturns the tables of the children of the Jews. The Bible says that on the 13th day of the first month, I do not want to imagine it was on 1st December, but it was in the first month, that these people met and they are planning how do we make sure that Mordecai nefujjo lyakoze, ono Ruth nefujjo lyakoze ne tumuyita okukungaana nga family n'atajja akikola atya. The Bible said they summoned all the royal secretaries. Basamoninze abakongozi by'okubyoto, basamoninze ab'amasaza, basamoninze the satanist. Bantu be basindika sitaani buli region, buli kanisa agiteekako satanist. Sitaani buli kanisa agiteekako someone to monitor it. They summon all those people. Ne bagamba, ne bababuuza what has happened. Give us a report. What has happened in every church? What has happened in every region? What has happened? Bamekabe mutuwambiddeyo. The Bible says that it was in the first month. All the royal secretaries were summoned. And when you continue, it says that when they were summoned, they wrote out the scripts of each province. They wrote out the script of every church, what happened in every church, and in the royal language of each people. Chanisa zabaddemu abantu bangi. Twabaddeyo Abasoga, twabaddeyo Abaganda, Abanyankole babaddeyo, Abakiga babaddeyo, Abateeso babaddeyo, Abagwere babaddeyo. Ffenna twabadde mu kanisa. Bible etugambye they wrote out the script of each province and in the language of every people. All what you prayed for. Mukama waffe. The Bible etugambye mu the book of Job 1 that when the angels went to meet God in the presence of God, when they went to present themselves before God, on 31st, even Satan was there. Yabaddeyo ng'awuliriza waliwo yasabye obufumbo, waliwo yasabye omwana, waliwo yasabye nti guno omwaka njagala gula ttaka, waliwo yagambye nti njagala kuzimba, waliwo yagambye nti njagala fuluma amawanga. The Bible says that mu nnimi zonna abasabidde Teeso abamanyi, abasabidde Bugisu babamanyi, abasabidde Embaale babamanyi. In all the languages. Mukama waffe yebazwe. So gwe teweeyibala nti gye wabadde osabira sitaani teyabaddeyo, ne mu kanisa abeeramu. Kyenkugambye nti waliwo gye baabulidde ekigambo, waliwo eyavuddeyo nga sitaani akimubbyeko.
waliwo already mission ezagwedde nga za sitaani yazitandika naye nga yazimaze lwajjo. Mukama waffe yeebazibwe. Hallelujah. Agambye that all Haman's orders to the king are strapped. The governors of the various provinces and the nobles of the various people. In other words, the pastors abayogedde ery'obulamu ne bamugamba nti mu evanjo ono ye yayogedde nti all saints ono reverend ye yabuulidde ekigambo. All Mugozi General Pastor gundi yakoze ki ya proclaiming ekigambo ky'omwaka Mukama waffe yeebazibwe ne bamuwa reporting nga eri comprehensive nnyo erimu bonna ababadde mu kanisa erimu kanisa ez'enjawulo ne baani abasabiddeyo. They also met njagala okkirize nti byonna bye wasabidde mu nsi ey'ekizikiza ne sitaani waliwo be ya recordings agambye nti tubuulire reverend kipasita kye yayogedde kye ani yagambye it is a year of greater revelation mu kyaki kyeyo nebyo ne baba recording n'agamba nti these were written in the name of the king himself and sealed with his ring. Hallelujah. They also met. So meetings nga tusaba nga songa okkiriza Katonda nti alina byalina okukola ku bulamu bwo nti alina ebinene byagenda okukola ku bulamu bwo njagala okkirize Katonda nti ne sitaani waali ajja kulwanyisa okumakinga sure nti tokibeera. Mukama waffe yeebazibwe. The reason they met is because they did not see you. Bakuwa bulungi ne bagamba nti 31st wena tugenda mu kyalo naye gwe n'ogamba nti nze nsula mu kanisa ne bagamba nti kale ajja kusaba nga tubisazaamu. Tebakulabye ku headquarters ez'ekika Mukama waffe yeebazibwe. Tebakulabye mu family meetings Mukama waffe yeebazibwe. So they are there to make sure that byonna bye wasabidde tobibeera naye njagala tukkirize Katonda nti eyatuyita mwesigwa nti oba okkiriza Katonda oyo do not compromise what you're believing God for. Mukama waffe yeebazibwe. The Bible says when you go to the book of Numbers chapter 22 verse 40 this tells us about tells us about Balaam, how they visited the three mountains, seeking for ways to fail the children of God. Three mountains. Nga Balaam agezaako okumakinga sure abaana ba Katonda mbalemesa ntya okuyingira mu magenda gaabwe. The Bible says when you read the verse 40 it says Balak sacrificed cattle and sheep and gave some to Balaam and the officials who were with him. Njagala okize nti teba meetings nga nawe wagenze mu maaso ga Katonda ng'olina ekiweebwayo n'ogamba kiweebwayo kya mwaka wagenze mu maaso ga Katonda n'ogamba this is my offering for whatever I'm believing God for. Ne Balak ya making sure to overturn what God is purposing for the children of God. Nagamba nti tebijja kugenda bugenzi. Mukama waffe yeebazibwe. Nagamba nti tojja kumala bumazi gakola kigu kubalemesa kuyingira bye balina kuyingira olina okuwaayo. Mukama waffe yeebazibwe. Mukama waffe bw'ogenda ku 41 nagamba the next morning Balak took Balaam up to the mountain and from there he could see the outskirts of the Israelites. Mukama waffe yeebazibwe. I wish we know as children of God how determined the people who don't want you to be what God is purposing you to be. How wish we know that there are certain things that people have even nga beyamye n'okweyama ng'oli yasazeewo n'alama n'ogamba n'agamba nti pozi ng'asinze oyo okukibeera mu mwaka guno. Mukama waffe yeebazibwe. How they are willing to pay anything just to make sure that you don't become what you believed God on 31st. How they are willing to visit every mountain. Mukama waffe yeebazibwe. How they are willing to visit every shrine to make sure that you don't become what God has purposed you to be. Mukama waffe yeebazibwe. How they are monitoring your life every morning. Kugambye nti balinnya ku lusozi. Bw'ogenda mu 33 ne yeeyongera n'agamba nti olusozi olumu terwabamaze. Mukama waffe yeebazibwe. Kanisa emu okugikyalira tekyabamaze ne bagenda mu kanisa endala ne bakyalira essaba eddala. Bible egamba when you go to 33 verse 1 Balaam said build for me 7 altars here and prepare 7 bulls and 7 rams. In 22 we have already seen until they visited one shrine, they visited one mountain and they sacrificed. As if that was not enough, in 23 they continue to sacrifice. Nkubulira abantu abakutambulirako tebagenda sacrificing lunaku lumu.
ajja kutambulirako mu January akole sacrifice, mu February akole sacrifice, mu March akole sacrifice okutuusa ng'ekyo kyayagala obeere okibadde. Mukama waffe yeebazibwe. Nti now Balaam said, build for me 7 altars here and prepare 7 bulls and 7 rams. Mukama waffe yeebazibwe. This year, people who have never done witchcraft, Mukama waffe yeebazibwe, may actually do it because they are not settling. Nkubulire Balaam yali talogangako. Yali muweereza wa Katonda. Naye lwakubanga yali ng'omwoyo omubi amulinnyeeko ne yeesanga nga waliwo ebintu. Nkubulire Katonda agenda kukolera ebintu ng'abantu abatalogangako bajja kwesanga nga baloze. Mukama waffe yeebazibwe. Hallelujah. Let us go back to the book of Esther, chapter 4, verse 16. It says, the book of Esther, before we go there, but what will save us are from these what will overturn tables in our presence? What will make whatever the enemy is planning against us? What will overturn things in our lives? What will make that revelation to come true? That man of God has spoken to your life because God has ordered. Your work is to make sure unto chifukirira. Mukama waffe yeebazibwe. Bw'ona okifukirira ojja kubeera Katonda kyakoze eki kya pulani. Bw'ona osalawo n'osaba n'osiiba, bw'ona osalawo n'ogamba nti ngenda mu maaso ga Katonda waliwo ebirina okukyuka, bijja kukyuka. Mukama waffe yeebazibwe kubanga Bayibuli etugamba nti ani ayogedde n'ekinywera. Waliwo Katonda oyo yakyusa ebintu ku bulamu bwa Rubeni nga taata we yali amukolimidde. Waliwo Katonda oyo yakyusa ebintu ku bulamu bwani? Ku bulamu bwa Jefusa. Mukama waffe yeebazibwe. Ng'ensi erowooza nti talina kukibeera, waliwo byatalina kusikira guno omwaka nga luwagamba nti promotion tojja gifuna. Bw'onoosalawo n'onoonya Katonda ojja gifuna. Mukama waffe yeebazibwe. Waliwo Katonda oyo yakyusa obulamu bwa Jabez nga bwaliko limitations, nga bwali bwa maziga, nga bwali bwa nnaku. Bayibuli egamba nti Jabez n'akaabirira Katonda n'agamba nti mpa omukisa. Mukama waffe guno omwaka tulina okukaabirira Katonda, tulina okugamba Katonda waliwo ebirina okukyuka. Mukama waffe yeebazibwe. The Bible, so what will overturn our tables in our presence is if we keep ourselves righteous. If we keep ourselves righteous in the presence of God. Abaana ba Isirayiri in the book of Numbers, gye bakoma okubeera nga batuukirivu, Balaam n'agamba nti ate how can I curse those that God has blessed? Njagala nkubulire, God has blessed you. Bwe twazaalibwa twalina omukisa. Naye what has disorganized us is because twagenda ne tutandika okwonoona. Mukama waffe yeebazibwe. The Bible says the Adam and Eve in the Garden of Eden, they had everything. But because they decided to sin against God, Katonda okuganja okwo n'akola ki? N'akugyawo. If we purpose to, ingawe wabadde mu mwaka nga gutandika n'osalawo n'ogamba nti waliwo bye ngenda okwekutulako, obwenzi ngenda kubuleka, njagala kati bulamu bupya. Nkubulire, if you decide to move like that, Katonda ajja to blessinga. Abaana ba Isirayiri bamaliriza Balamu waliwo ebibatuuseeko lwakubanga bava mu kubeerawo kwani? Bava mu kubeerawo kwa Katonda. Mukama waffe yeebazibwe. We have to make sure that we keep and live a life of fasting. Guno mwaka salawo gambe nti oyagala kunoonyako Katonda mu kusaba ne mu kusiiba. Bayibuli egamba nti waliwo ebitavaawo okujjako nga tusabye ne tusiiba. The Bible says when you go to the book of Esther, chapter 4, verse 16, it says, this was when Mordecai tells Esther nti omulabe atandise okulumba Abajuusi, tolowooza nti gwajja kuleka, tolowooza nti lwakubanga kiri ku neighbor gwojja kiwona. Mukama waffe yeebazibwe. Tolowooza nti kubanga tonnakiraba kutuuka mu nyumba yo tekijja kutuukamu. Bwe tutasaba ne tusiiba, sitaani atunoonya. The Bible says, I think it is in the book of Acts 12 or Acts 11. The Bible says that webakwata James, when the enemies of the Jews webakwata James, ekanisa teyasaba. Kimala kutuuka ku Paulo ne bagamba ekitegeeza omulabe ali serious bwati. Njagala nkubulire guno omwaka tusalewo tusiibe. Wobanga olina by'oyagala Katonda akyuse ku bulamu bwaffe. Woba oyagala waliwo oyagala okuyingira, tebayingirawo buyingizi nga amafuta gamenteyiningawo atogalina.
The Bible says, so Esther tells Mordecai that go gather all the Jews who are in Susa and fast for me. Do not eat or drink for 3 days, night and day, and I and my attendants I will also fast as you do. Mukama waffe yeebazibwe. Omulabe ekyaplaninga yakiplaninze mu January. Mukama waffe yeebazibwe. But by December, that's when God overturns the tables. Mukama waffe yeebazibwe. It was in December, nyagala kubira tunaba tetusabye byonna babyogedde ne baproclaiminga bingi. But if we do not pray and fast, if we do not purpose to seek God, if we do not purpose to walk in the will of God, tujja kudde tugambe nti babirangiridde tebituukirira, abalala bawa obujulizi nga gwe towa bujulizi, naye ng'ekintu kiri kimu nti totutte ddaala kola ki? Kuwaayo mutango. Waliwo omutango bye wasabidde babifuna na mutango. Balamu we yategeera nti bano abaana baliko omukisa, abaana ba Isirayiri teyabatambaala butambaazi. Mukama waffe yeebazibwe. Sitaani akimanyi bulungi nti toli wa bulijjo. Waliwo agamba nti siri regular, njagala nkubuulire toli wa bulijjo. Mukama waffe yeebazibwe. Sitaani amanyi nti alina okuwa omutango munene. So naawe okumakinga sure nti overturn other tables, olina okuwa omutango. Nkubulire babeere nga bagamba tojja kibeera. Batandise January naye plan ya kumakinga sure nti by December you're frustrated. To make sure by December olubuto tolufunye. To make sure by December you've not conceived. To make sure by December you're not promoted. To make sure by December oli frustrated. Mukama waffe yeebazibwe. Esther n'agamba nti kino tekivaawo buvi. N'agamba nti tugende mu kusiiba. 2025, a year of great overturning. Nga tunaakyusa ebintu tulina okuyingirako ebuziba. Deep calls deep. Naawe okimanyi kyonoonya mu famire yammwe lusi tekiriimu. Okimanyi bulungi kyonoonya si kyangu. Okimanyi bulungi promotion gy'oyagala abagiriko bangi. Olina okusalawo ne tunoonya Katonda. Tulina okusalawo tunoonye Katonda abeere ne byakyusa ku bulamu bwaffe. Mukama waffe yeebazibwe. Tulina okusalawo tunyeenye eggulu wabeerewo ebintu ebikola ki? Ebivaayo. Mukama waffe yeebazibwe. Haleluya. Tulina okusalawo tugende mu maaso ga Katonda obulewe. Tubeerenga Hana. Mukama waffe yeebazibwe. Nga tunabelivinga Katonda okukyusa ebintu ku bulamu bwaffe. Nga tunabelivinga Katonda okukyusa ennyimba ku bulamu bwaffe. Tulina okusalawo tunoonye Katonda oyo akyusa ebintu. Haleluya. Tebabibeera bubeezi. Tebakulimba nti babibeera bubeezi. Nedda. There are people who pay a sacrifice. There are people who pay a sacrifice. Mukama waffe yeebazibwe. Haleluya. Esther n'agamba nti kino tekivaawo buvi. Ate oba Esther mulamba mukyala wa kabaka mulamba asalawo n'asiiba. Kati gwe Mukama waffe yeebazibwe. Let us go to the book of Esther 9 verse 1. Nkugambye nti batandika plot bagitandika mu January. The first month. The Bible has told us it was in January. But let us go and see what happened in December. Do not wait for December to evaluate your life. Olabe lwaki omulaba akoze ki? Akwangule. The Bible says that on the 13th day of the 12th month, still on the 13th day, in the book of Esther chapter 3 verse 12, it has said that on the 13th day of the first month, now we are in December, on the 13th day of the 12th month, Mukama waffe yeebazibwe. Nkubulire Sitaani yabadde, they also met and their agenda is fair. Gwe tolowooza otakiraba bw'otalaba Sitaani ng'akulumbye mu January togamba nti guno omwaka Sitaani aneerabidde. Bw'otalaba Sitaani ng'alumbye famire yo mu makati g'omwaka mu June togamba nti kino nkiwangudde. Nedda. Bible etugambye that on the 13th day of the 12th month in December, but the plan was started in January. They also met on 31st, and they are making sure that you don't become what you're supposed to be. The Bible has said that the edicts are commanded by the king was to be carried out. The edict commanded mu masabe yo nga bagamba nti guno omulimu tukomawo wano mu December ku evaluatinga kulaba tubayisiza tutya. Bonna abasabira mu makanisa ag'enjawulo, bonna be bayogera mu bulamu bwabwe nga bagamba balina obbibeera. Tukomawo wano mu December kulaba baani ababibadde, baani be tuwangudde, baani be tusuuziza kye balina okubeera. Bible etugambye that the edict, in other words, the command, the law, the proclamation that was passed by the king was to be carried out.
mukama waffe yeebazwe. Bakimanyi bulungi bakutandikako mu January, by December olina okuba nga tokibadde. Naye njagala nkubuulire kinaakutwalira kutegeera nti Katonda wo mulamu. Kinaakutwalira kutegeera nti olina okukola ki? Nti waliwo byotajja kubeera okujjako ng'osiibye. Bible yatugambye, for a great and ineffective door has been opened unto you. For a great and ineffective promotion. Nkubira waliwo ebyakuweereddwa ku 31st. Waliwo enzigi ezaguliddwawo ku 31st. Waliwo promotion eyagifunye ku 31st. But abalabe bangi. Tubiwaguza buwaguza. Mukama waffe yeebazwe. Agambye that the edict commanded by the king was supposed to be carried out, and on this day the enemies of the Jews hoped to overpower them. Bajja tulindirira batulabe ku 31st. Tujja kubanga tuwa bujulizi. Mukama waffe yeebazibwe. Hallelujah. But now the tables were turned. Mukama waffe yeebazibwe ku 31st of December. Omwaka nga tegunnagwako, nzikiriza nti ojja kuwa obujulizi. Gw'onaaba osazeewo okunoonya Katonda. Gw'onoosalawo n'otegeera nti tebabibeera bubeezi naye basiiba. Gw'onoosalawo n'otegeera nti bantu baleka friji zaabwe. Esther yali mukyala wa Kabaka mulamba. Nzikiriza nti yalina friji ng'ejjudde. Nzikiriza nti yali nga wayagalira akanyeebwa akalya, naye n'agamba nti ku lw'ennyumba yange, ku lw'abajuzi ndina okukola ki? Okusiiba. The year of great overturning. Tebikyuka bukyusi. Tulina okubiweera omutango. Tulina okumakinga sure tubeera mu maaso ga Katonda. Tulina okumakinga sure waliwo bye tukyusa. The Bible has said for the enemies of the Jews had hoped to overpower them, but now the tables were overturned and the Jews had got an upper hand over their enemies. Mukama waffe yeebazwe. It took Esther fast. Mukama waffe yeebazwe. It took Esther to fast. It will take you now okweyawulako. Mukama waffe yeebazwe. It will take you to seek. Bible egamba nti ye Katonda yeekweka, naye abamunoonya bamulaba. Abamunoonya babeera n'obujulizi. Abamunoonya abasanyusa. Mukama waffe yeebazwe. Abanoonya abasangula amaziga. Mukama waffe yeebazwe. Mukama waffe yeebazwe. It will not take anyone else. It will take you one day to decide. Nti bino bye mbaddemu mbikooye. Mukama waffe yeebazwe. Mukama waffe yeebazwe. Hallelujah. Praise God. As we conclude, it will not take you one day. It took them 12 months for you to lowooza nti 31st yamaze. Okubeera mu maaso ga Katonda ku 31st ekitegeeza nti wawangudde. Nedda. For a great and ineffective door has been opened unto you. Yes, mu nsi ey'omwoyo Katonda yabitegedde, naye the adversaries are many. Abatagala obeera ekyo bo bangi. Kinaakutwalira gwe okutegeera nti waliwo by'olina okusazaamu. Mukama waffe yeebazwe. Kinaakutwalira kumakinga sure nti January osaba, February osaba, March osaba. Mukama waffe yeebazwe. Nga Bible egamba nti tusabenga obutakola ki? Obutakowa. It will take you persistence in the presence of God. It will take you persistence to change your style, your lifestyle. N'ogamba nti waliwo bye nina okwerekereza. Hallelujah. Hallelujah. Mukama waffe yeebazwe. So as we go into the word, I want to leave you with the book of Deuteronomy 7. As we go into the week, I want to leave you with the book of Deuteronomy chapter 7 verse 1 to 5. And as we start the week, as we start the year, as we start the month, njagala tukirize Katonda nti Katonda alina byagenda okukyusa ku bulamu bwaffe, naye tetujja kubibeera bubeezi. Katonda atwagaza kintu kimu, okumakinga sure tusaba, okumakinga sure tusiiba, okumakinga sure tumunoonya, okumakinga sure nti byonna bye bayogedde eri obulamu bwo Katonda yekka yalina a plan ennungi eri obulamu bwaffe era ajja bituukiriza. May the Lord bless you. Enjoy the year, enjoy the week, enjoy the month, and let us keep meeting on the Eagles, where we learn to fly, where we soar above limitations, and where we pursue our destinies in God. May the Lord bless you. Enjoy. When I